Cool Mist Pure Drinking Water. Bulijoche tulindirira kitukiridde. Mineral water musaketi. Nywa amazzi ga Cool Mist amawomu ofuna obuwewevu. Nyumirwa ngonywa Cool Mist Mineral Water agateketekedwa n'obumanyirivu, obuyonjo ne technology owomulembe. Wekwate Cool Mist Mineral Water enyonto ogisengule ku mirogo buli lunaku. Cool Mist Mineral Water apakingidwa musaketi eza mills 35 okuva ku factory ya Fena Lukolongo. Olwo tukakutuseko nga sima chupule. Ganyulwa ne Cool Mist ngo tukuza obuvera bwaffe twegatte wamu mu kukuma obutonde bw'ensi. Cool Mist, obuwewevu obutenkanika.